de godi obusene ne kajuya kosaga mwe ebuntu yo mujirano kibinjigiri kadugala abachala bambita kazakirizi wo hey mzee somewo tudera hey dono lujja kubana omuziki ngaguno waulira abaulira cha munandanga kusemele nakuzene nkuru ani abali wake sawe no eche baulira bandi badde bajja munyo bubaka batwete kera tekere nakuzene nkuru ekisinga byonna nyimba zetu ziyimba lwa bubaka jebali yes kwa nyimba ngazi no mazimba msera ngabi no ngakusemele nakwe nkuru mukube bikali eche kya soboka yolo laba nezi munze era bidde gwate miezi muenda era kwefuru kutankwe baza Kabajagalo kubuza mzee, ebanga lino lyonna music tumuulidde obaddo okola kachi mbakola kachi obaddo okola kachi banga lino ujoba obaddo obulidde sebo nze neyimirizawo gwa kugati waliwo waliwo endonge etali ne bavu manyo okulima oli mulimi so mbadde nkubiriza omutima gwange neje abadonga abalala tyo mulimu guno tugongereka akalala sikulimba olozo mudonge sawe eno emyezi kati jigenda mu mwenda bagadde wendongo balowooza kimu batte endongo baddemu okukola ate abasinga badde wakanga bafulumya music kikyo ndibaddazaako ngaavudde ku music ono nnonda buli omu alina ekikye kuba tuyinza kugamba nti mbagisa ogwagundi bwe guba gugoye wange naye buli omu alowooza ennyo kyazza ku ndongo kuno kuba endongo ene etuwadde ebyokuyiga biguno omuggalo kyegutukoze atasomye tagenda kusoma Botuna ku music aliwo mulembe guno yes. Nogeragirana na music wa mu owe ogwe mwayimbanga oluza cheki bulamu mu music wa fi okubanga akwatira dala abantu omuntu nakubolu yimba no mwana omutoe myaka 10 nasanyukira kulimbo ongambye music gwe mwayimbanga etta mwali musomero ne mukolo luyimba lu ngatuma imingo na kakati lukyakola lukyakola kati ekyo kyenyini cheki bulamu mu kiruwo kati ekiruwa mu kiwo waliwo obubaka obutavaawo boteeka mu luyimba kuteeka mu bubaka obutakola ki obutavaawo nga n'omulala ayigirako abo mulembe guno bakugita message ebula mu luyimba so kati muze kyekiddako nga tuvudde mu mbeera eno gye tulimu tugenda bagenda kututa yes definitely nina music mpya na ye nja kusabukululanga nabo batusabukuludde nga batadde kubanga nabo batulumiza nnyo feve kafe batatanga naye omulimu gyonna bagita naffe batuwa ebibiri tubikolere ya rabbi botulira kubayimbi abaliko essaawa zino abomulembe guno yes. Muyimbi kigo akuyimbira nogamba nti onanyimbidde oluyimba n'omukakasa nogamba nti ayimbi abaana bano abayimba kategore endala sijja kubogerera kubanga nyimba zaabwe ziggwako mangu bale tuluyimba ne lukola bulungi mutuufu ne lukola naye nga lugwako ate mangu nekitegeeza nti wabaawo ekibulawo nensigalaawo nga ninnya eno neeno sisi nga tumaliriza muzeeyi omwaka gugwako 2020 aweddeko tulina 2020 mwasembedde message gyoyinza okusibira omulabi akola ku BBS Terefayine essaawa eno abalabi baffe bana okubeebaza yes, sir. Okusooka okwebaza management ya Terefayine yes, eyateekawo enkola eno netuzzaayo mu bantu abatulaba webale nnyo bannange okutulaba kakati nno tubalamera tuti wonna we batuteera tuli beetegefu nnyo okubakubira ennyimba nezisinga ezibaddewo tuli beetegefu nnyo kubanga nammwe mutuwadde amaanyi ne mutulaba kale naffe tubalazaanya ate okwongera okukola obulungi ennyimba zazeetaaze kati essaawa eno zijje ziri ku YouTube yes omukutu mwagutegeera ku YouTube kati bagambanga nti abedda ennyimba mwawanga bwinteeraayo era bwe guli wabula kati enkola ennungi weetereyo oluyimba osobole okulondoola abaana bazanyira mu copyright wammwe ekyo kibinyo copyright lolo tetuwadde maanyi kubanga gavumenti yateekako neteeka terinateekebwa mu nkola kale tuli bubi nnyo oluyimba olusanga nga n'olulwo lwennyini bagamba si lulwo tokkirizibwa kuba sikwe waluteekayo nga gwe waluyimba kale tweyanziza muzeeyi kajubi kibijigiri godfrey kajubi abadde ku BBS Terefayine program chamuka mu ddiiro lye munaye programu zinyingi zine babeera muziri ezaffe ezabavubuka noddako mweno owoze kucamukira ddala naye twebaza banaffe ba Quintet band netwebaza banaffe ba Guinness Pals band bane nga muli smart nyonyo nenga
tuina ka moment akasemba yonze sija kupanga suka wano tuanga twebaza banafe abagaya abagayaza abaga aba St. Julian gayaza schools mbagamba yes we can twalo mwana asome omwako guja sina suka wano kankurekere banafe abaginias pause ban batwale maso nze divosh matovu olaka tonalesia.